Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Mbalamusizza ko nnyo manager musinzira okubanga mutulaba mwebali nnyo okutuwagira obuwagizi bwe mutuwadde obwo bwentakira tubusiima nnyo. Nebaza nnyo ne ttiimu esunsula kuba ensonga zonna tetusobola zikola. Naye mbeebaza kuba balondayo nti eno gye tugenda okusimbako essira olwaleero. Olunaku olwaleero nsaba okubategeeza nti Paalamenti eya Anita Among, Speaker wa Paalamenti, erangiridde nti egenda kusenguka. Mu kusenguka kuno baagala okusengula enteesa oba entuula z'okuteesa mu Paalamenti. Nti batandika zitalaaza Uganda yonna. Nti luno bwe basalawo okutuula ewaffe erwa nnunda mu kitengeesa. Oba mu kitengeesa eyo nga gye basaze oba ne bagenda erwa nnunda ne bagaka tugere tutuule ku lwa nnunda primary school e Masaka. Bateeseza eyo. Olulala basobola okusalawo ne bagamba katugende ennuya. Oba katugende embarara oba olulirako katugende eri ekabaale oba katugende ku kitagata tukole ebyokuteesa okusinziira bo bwe banaalowooza. Kinono tekijja kyokka buli lutuula olumu olwa Paalamenti baakulusaasaanyizaako obuwumbi butaano lumu oluteesa lumu. Sigamba nti omwaka guno nti olukungaana enkungaana z'omwaka zonna bazimalireko obuwumbi butaano. Nedda obuwumbi butaano ze millions ze 15,000 millions ze balina okusaasaanya ku buli lutuulo olumu lwe basengudde ne basengukako e Kampala. Nyongera okubajjukizaako nga tutandika programu eno nti Paalamenti eyo gye mulaba erimu bammemba ba Paalamenti 529 naye ate abo be bakiise be mwasindikayo bakiikirira ku birowoozo eby'enjawulo bajjenga babe bakimemu eyo babitwale wali babiteeseeko. Si be bokka abaliyo eyina abakozi mw'otwalidde abakuumi abeezi abagaba emmere mu kantiini awo bantu bangi nnyo bannamateeka ku woofiisi eyo yennyumba omuteekebwa amateeka. Kati mulimu abawabuzi mu nsonga z'amateeka mu kyontegeeza nti eyina abakozi abalala bangi nnyo nga bakubisa ne mu bano be mwasindika okuteesa so bano batono. Olwaleero kye tugenda okuteesaako ky'ekirowoozo kya Paalamenti okugitambuza okwetooloola kinaatuganyula tekituganyule. Olunaku olwaleero ab'oludda oluvuganya wansi wa mukama waabwe ow'ekitiibwa Joel Ssennyonyi bo bawakanya bagamba kino kyakusaasaanya ssente ng'era obubadi obulala. Naye nga bwe nabagamba nkiikira birowoozo by'abantu bye mumpadde abamanyi we tuteeseza tuteeseza ku nnamba 0702 85 59 59 eyo nnamba y'omukutu ekyo kye tugenda okuteesaako. Nga sinaba kugitandika programu eno mweteeketeeke kansoke mpiseewo ekirango kya bakama bange ndyoke nzije tuwogere. Nyongera okubakakasa nti nnyina omukyalo omu gwe neesiga onono ngayo mukyala akulira abakyala abakozesa obujjanjabi obw'ekinnansi ayitibwa Senga Mukooki. Senga Mukooki akuyamba gwe gwe babbe ennyo. Omubbi bw'ajja kubba abeera awo ndowooza bwe walibaawo n'aloopa ababbi abali mu Paalamenti Senga Mukooki anaatuyamba. Asangibwa ku nnamba y'essimu 0750 26 00. Kakati abakyala abaazaala nga baakulongoosa naye nga toyagala kuddamu kulongoosa weyagala ozaale ebya bulijjo nga banno bwe bazaala ekyenno akikolera ddala. Abalina families nga mmwe buli kaseera muyombagana efamily zitakwatagana kubira kusenga Mukooki. Ekyababbi okuzaala kw'abakyala ebizibu n'abaagala okufumbiza abaana bammwe abawala mbafumbiza abantu abalimu ensa Senga Mukooki bw'oyitayo akuteekateeka ate enzijanjaba bwe yaawe ya kinnansi si yakuba mpiso. Kakati kuba 750 26 00 osobola n'okuba mu nkerwa ekendeeza data oba ekendeeza ensaasaanya eya WhatsApp. Enamba eyo gye nkugambye bagirina ku WhatsApp. Sipiika Anita Among alangiridde nti baakukozesa obuwumbi butaano obuggibwa ku ssente z'omubi w'omusolo buli lutuula lumu. Njagala okubajjukizaako nti Paalamenti erimu abateesa ngenda kuwa ekyokulabirako. Ewaffe erwa nnunda gye naveeyo mu kitengeeso be Naluzaali tuli mu constituency eyitibwa mu Bukoto East. Mu buli kitundu mulimu abakiise ng'oggyeko omukiise owa ffenna mulimu owabakyala mu Paalamenti omwo mulimu abakiise b'abalema
abakiise b'abakozi, abakiise b'abasirikale, abakiise b'abakadde, abakiise b'abantu ba bulijjo n'ababavubuka. Abo bonna bonna ng'omulamwa gwabwe ogwa Paalamenti kutukujja eno gye tuli, bo ne tutagenda ffenna, ne batukuŋŋaanyaamu ebirowoozo ne babitwala ne babiragayo nti nno bye by'abantu be bakiikirira. Ekibatuteesaamu obwesige kwe kujja tukuŋŋaanyaamu ebirowoozo ku lw'okukendeeza ensaasaanya nti Paalamenti erina kubanga ky'ogobe nti kya bonna, nga bwe tukola enkiiko z'ebyokwerinda ku ero si gye tuli, buli omu n'ateesa. Paalamenti teriimu ffenna, y'ensonga lwaki erimu abantu ab'ebiti eby'enjawulo bye tulowooza nti baddembe okujja era nga ne ssente zibaweebwa okuvaayo gye batudde, eyo gye balina okuba. Nkujjukizaako nti memba wa Paalamenti omu ayina ssente ezimukkiriza okujja mu constituency atalaage, atujjemu ebirowoozo abitwale abiteese. Ekyokubiri, nkujjukizaako nti memba wa Paalamenti bw'ayingira Paalamenti aweebwa amafuta, emmotoka n'ebirala byetaaga, kw'otadde okumuwa omusaala ogumala, okumuggyako badeni y'okutankanatankana ng'agenda anoonya ssente nga ffe banneekolera gyange. Akakkane atukiikirire bulungi ku lw'ensi n'okutereeza ebitundu byaffe. Kaakati Paalamenti abo balangiridde nti ekyo tekimala, ebikolebwa abammemba Paalamenti tebigasa, n'olwekyo baakweggyira mu bitundu Paalamenti eteeseze mu kitundu. Nkujjukizaako nti Uganda y'emu ensi eyakuŋŋaanya amawanga ag'enjawulo, nga kangeze omukiise muwadanku nnyingi singa asalawo nti kati Paalamenti egenda nnoya. Sikakasa nti bw'anaagendayo, kino kiyagala kukitegeera, anaawuliriza abantu awulire bye boogera, kubanga ennimi ze boogera bayinza okuba ng'era nabo beetaagayo omwamanyi Oluzungu, abuulire muwadanku nnyingi ki ekyetaagisa, muwadanku nnyingi asobole okutegeera nti ero Paalamenti keyazze nnoya bagamba bwe bati. Era kanki bajjukize nti omuganyulo gw'okuba ne central place eyawamu nga bwe tugenda mu muganyulo, era bwe munteerawo ebirowoozo mwe mulowooza kikola, bame ba Paalamenti baleeta ki? Nze nga kankaka nabagamba nteesa ebiteeso ebyammwe naye nteekamu ebyange, mpakanya sikimu y'obubbi eyo, era nga njagala nammwe mwegatte ku leader opposition Oweekitiibwa George Ssenyonyi muwakanye eby'ekibbi ebyo. Paalamenti eremeddwa okuteesiza wali kakati nti bagireeta. Kakati kambuuze era nga mbajjukiza, kambabuuze ekibuuzo, Paalamenti okuleetebwa mu kitundu kigenda tugasa ki? Katwebuuze ku nkola yaabwe. Memba wa Paalamenti aba n'emmotoka, amafuta mulaba mirundi emeka nga bagagula ku petrol station ey'okukyalo okwo? So bw'oba olina petrol station ng'olowooza nti bwe banajja okuteesa banaggulako amafuta, gw'olaba kinaakola? Nkakasa tebatwesiga bulungi abamu, kubanga bo kennyini bajjula empiiga n'empalana. Kizibu nnyo memba wa Paalamenti okulya mutonninnyira, kuba baabitiibwa, ab'ebitiibwa bwe mulaba. Kakati olowooza singa Paalamenti banaagitwala erwannunda ku kisomesa ky'erwannunda, oba banaagitwala yonna gy'ova ggwe, nze njogera waffe gye nva, singa banaagireeta mu ka-trading center k'omukitengeesa n'amakula anaafumba emmere, memba wa Paalamenti n'agirya mutonninnyira? Balya mu bantu? Ekyo kye njagala okwebuuza. Miganyulo ki egyo egirabikako wano egitali giri gya kumala mwaka mulamba, gye tulowooza gye baba batuleetedde mu kusengula Paalamenti egyeteesezaawo? Mu kikula kyabwe bayina ennyambala yaabwe ebayisa ab'ebitiibwa, mu masuuti ago ge bambala gwakola botiiki. Singa Paalamenti ejjaawo, osuubira memba wa Paalamenti okugulako engoye? Tuyina ne betuwulira nti nno bagula mu maduuka ge gamu, ab'oluyi olulangira lw'ebungi Bungereza gye bagula engoye. Okakasa nti bwe banajja mu kitundu ekyo banaagula ku botiiki eyo engoye? Ndowooza kakati tutunuulira the economic benefit. Kakati katugende mu biteeso benefit, biki bye tufuna mu biteeso ebiteesebwa, era bwetaavu ki bwe tulowooza obwetaagisa okujja okuteesa ebiteeso? Bamemba Paalamenti balina emmotoka ezaakabi, nkakasa miliyoni 200 zigula emmotoka etawulira binnya, era bamemba Paalamenti abamu ate era badaabolinga nga memba Paalamenti ate minisita. Mpulira nti Museveni okuwa ekifo olina okumulaga obuwagizi nti gye wava bakuwagira, n'olwekyo abasinga abamu ku bo baminisita be bavuga ziri emmotoka ey'omupiira omugazi ogusinga ekifuba ky'omusajja akyasinze okuba n'ekifuba ku kyalo kyewammwe. Bulungi nnyo nga bwe kyayogerwa ijiji Betty Kamya, ky'obumotoka bwammwe obwo obusipaasiyo buwishi bambi bwe buwulira ebinnya, fezaffe nnene muko, shock absorber ziyina nnene. Ndowoozaamu nti bwe banajja oyinza okulowooza nti bwe banaayita ku luguudo banaalaba ebinnya? Nkakasa nti n'ewaffe
ewa feyo jetuli waliyo vice president ebiyo okula bidako biemba wamba gamba mbawa nebyange nga namwe we mumpe ebyamwe waliyo wechitibwa Edward Kiwanuka Sekandi yavange echanna mukaka echanna mukaka je kimu ku bitundu ebikyasinzo okuba amwengu dembi mu Uganda naye yaliko speak ebanga dene naberako vice president mu bukulembeze yabuyingira before even Museveni ngaze mu buyinza abantu bechanna mukaka president bwe yave wamwe mwala bakungu denunji kino nkireta nga kya kugezesa nti abakungu singa babaze musasire singa abakungu babaze mu kitundu kyamwe banalabe ngudembi kubanga bemotoke zaabwe za kabi mukimanyi zeziye zo mutendera ogwo mukise alabikako naye bwenzira yo ewaffe twaina MP MP waffe gwe nasinga okwagala bamuyita alintu mansambu gera musajja munabulaya nnyo ngava bukeri eri ewaffe gye bayita ebukeri abantu bebukeri abenkuke ekitoma enakiyagane wala mwala bako kungude nnungi olw'okuwa akalulu omusajja yave Germany ebyokulabirako ebyo byembawa nze nganze kankaka n'ebirowoozo by'abantu bwe tulowooza ndowooza bye byali tuzizza emabega w'omukulembeze ayitibwa Yoweri Ssenyonyi tuwakanye kubanga ebyo si bya muganyulo n'akamu ekintu kyokka nze nga kankaka kyenteebereza ekisobola okufuna ettutumu nga bammemba paalamenti bazze mu kitundu bwe bwenzi kubanga tuwulira balina akasente ak'okusaasaanya ne mu paalamenti awo batwala obudde bungi mu kunyumiikiriza abakyala n'abakyala okunyumiikiriza babba b'abantu okusinga okuteesa nawulirako n'omukyala awo ng'agamba nti ku paalamenti awo balinawo jimu so batwalako n'akaseera okukajjuza obudde obumu bwe mbasindika okuteesa babeera mu jimu bino nno si byange byabwe kale omukyala oyo n'agamba nti bwe babeereyo nnyo mu jimu enviiri zaabwe zirina engeri gye zikyankalanamu so ku kizimbe ekipya beetaagako state of the art saloon abakyala beetaaga okukola ku njala balabike ng'abakiise abakiikirira abantu ku lw'ekitiibwa ky'abakyala nze ddala atali mukyala simanyi naye ku lwa ssente z'omuwi w'omusolo sikakasa ti ku ssente ze bawa MP tasobola kufunako zisibanviiri oba tasobola kufunako zigenda mu saluuni ndowooza nti n'omukiise yaligenze mu jimu kusi ku lunaku lwakuteesa so nkakasa biseera by'okwejalabya bwemaa wagenda mu jimu kitegeeza waliwo ne we bakyusiza engoye neewalala bwe ntyo bwe ndowooza kakati ku mutindo gw'ebiteeso ebyo ebiteesebwa mulowooza is it worth to spend 5 billion per sitting on Uganda's parliament bwe mutwe mulowooza mugamba nnyo tunulira saidi mbi ekirungi tukiraba era kyo kiba kirungi amawulire galiwo okukuba tooki mu bibi that's why parliament nze ndowooza ekirungi ekisobola okuva mu parliament okuleetebwa kubanga baba baleese abantu abalinamu kasente era obwenzi bwo busobola okutumbuka naye engeri gye gutali nnyo omulimu ogulwatongozebwa kuvaamu musolo wano bwe twali mu covid ndowooza n'aba gavumenti ekozesa nnyo bad black okuyambako mu mbeera eyo kitegeeza bakimanyi gye bali naye tebabatongoza kye kintu kyokka kye ndowooza mu ndowooza yange ti bammemba ba paalamenti kye basobola okuleeta n'okubalekera abaana mu kitundu singa paalamenti esenguka n'egenda ewala funa ku mbeera eyo gye ndowooza yokka mu mirimu egikoleddwa paalamenti nkakasa ndowooza muzze mukkaanye kati n'endowooza y'abantu abamu mukirabye nti nno abantu abaateesa mu biteeso ebyayitira mu referendum mu kakiiko ka ssempeebwa baali batuufu abantu batandise okukitegeera nti obukulembeze Uganda bwe yeetaaga bwa federo oba mukiraba oba ndabye bubi musobola okumpabula I'm going to enumerate a few things. I'm going to tell you a few things why I think this is just a duplicate of the federal system of governance in a very corrupt way of doing things versus the federal, which would be a better way of governing for Uganda. Nze ndowooza Parliament ketandise okutangatanga ng'enkoko eyerabidde wawe yabiisa amagiga eyina okumaamira. Kano ke kaseera abantu mutandike okurealizinga nti akakiiko akaagenda okunoonyereza ku nfuga kiva na Uganda gye baali baagala. Ndowooza kati kye kiseera mu kirealizinga nti mwalina okuteeka mu nkola ebitundu ebyasukka ne mu kyenda
ebyagamba nti byetaaga nfuga ya federale mugirinnyako olw'okwagala obuyinza. Sikiraba mu nnyo makulu. Bano ba MP betulina nga n'okwogera oluzungu eddakiika 5 kimukaluubirira. Okugenda mu kitundu gy'atamanyi na lulimi luliyo. Gamba bwe ngende lw'enzululu mubamba oba abakonjo. Nze nganze basobola n'okunyima emmere naye ate oluzungu ndutegeera. Owebwamba owebwekonjo asobola okuleeta ebirowoozo ebyo n'abikiikirira. Naye ate era n'abakiise betulina okukiika ebirowoozo ebirungi. Nandi kinga mwakye mwagendamu temukimanyi. Tumanyi bulungi nnyo ntino bye muyina okukiikirira mubimanyi. Owabakyala gyali, owabavubuka gyali, owabakozi gyali, owabakadde gyali, owabasajja gyetuli tukiikirirwa. Era abantu abo basindikibwa okukiikirira ebirowoozo byenkakasa nti byali badde birungi era nga bitugattira wamu. Kakati kanzireyo, ndoza ke kaseera mukirealizing mu mitwe. Buno obwetaavu bw'okusituka mugende obukulembeze mu butuuse ku bantu. Mwakifuulafuula ne mukiyita decentralization. Decentralization ne mutematema. Districts mu Uganda ezaali 9 mu biseera by'ebyafaayo. Kati zitemewatemebwa nti mu kutematema district mutuusa service eri bantu. Masaka yali ngazi n'etemebwako Lwengo, n'etemebwako Sembabule, n'etemebwako of recent yatemeddwako Kalungu. Zefe kyetulowooza nti obo bonna bubadi bwakukakkanya bantu bawakanya government nga mubawaako wawe baliira. Naye mu service delivery gye mukibikka sugar coating ng'empeke ekawaabwe bagiteekako kasukaali omwana ajimire, si kyekyo ekigendererwa. This form of sugar coating has brought lack of service delivery. Kubanga n'ekiri kye mwayita decentralization tekisobodde kkola kigudde. Obukulembeze tebukyasobola kutuuka ku bantu nti ate later mwarealizinga nti ebintu ebimu byemuwa abantu bano mwalina okubyesigaliza. Districts kye zitakkirizibwa kuŋŋaanya musolo nga URA yeyegendera paka ku muntu asembayo ku kaduuka ka maama wange eri emizinga mu Masaka eyo gye bayita emizinga. Kakati abantu bwe mwabawa obuyinza ate mwabajjako key areas ezirina okuddukanya ebitundu byabwe. Therefore decentralization was also demystified. It was also yateekebwamu amazzi, yayibwamu amazzi lujjulungu. Tulina systems ziwano omuli ya main government mu parliament mu operatingira. Tulina ne zibaita local governments. Local governments mu system yayitibwa decentralization. Saw eno parliament is true evidence that all those structures governing this country have totally failed to deliver services to the people and the demanded services, actually the basic, the primary services, you have failed to deliver them. And why have you failed to deliver them? Because parliamentarians are close to useless. They are only useful to themselves. Balemeddwa kuteesa ebiteeso ebigasa kubanga buli omu ku abo afuna entebe azimba Kampala ku lw'entebe ne mu bifo ebirala nga Namugongo eyo wali amayumba gaabwe. They have lost touch n'emmotoka edduka okujja okuteesa teyina kyebagasa. N'amafuta amangi bakoma gasi evinga bagakolemu ebyobwenzi bye bikyasinze okukwata akati mu palamenti eyo bye tuwulira kubanga ffe tuli banoonyereza ebintu ebimu tubiwulira. Kakati temusobodde kozesa mmotoka wali badde obeera mu constituency eyo n'ovuga n'ojja e Kampala. Ab'e Kampala ne bakufunamu nti tozimbye eyo. Wabula buli lw'ojja osulako mu woteeri munnakampala n'afuna mu MP ow'ekkalamojja ky'olw'okuba wazze Kampala okuteesa. Kino nno kye kimu kye tulowooza ky'omuntu bw'aba agenze mu eriya ezo singa musalawo nti kaakati kamukolenga genosali musale mukuba amakanda eggulu, tulowooza nti bwe mwalizze eyo mwali wagidde restaurants eziriyo, mwali wagidde ebintu naye tekisobose kati kubanga buli wane Kampala omuteeseza buli ajja kasaana amalayo wiiki. Ate mwe mulina kasente ng'agula poloti mu kufuutiika ettaka ng'asula mu kakiri awo mu busunju awo mu nansana awo gye muzimba mukwate wano wa Namugongo kasanga tirudda waawo aweze eriya mwe musula. Kitegeeza ne bwe tunaabalowooza kubanga olwedde kiremye mwe mujja e Kampala olwedde mugulayo. Kiki ekitulowoozesa nti bwe munaagenda muteeseza eri yo munaabaako kye mutuwagira? Kakati ebyo ebindowoozo bya muntu wa wansi kati kanzireyo wali. Parliament okuteesa ekiteeso kino is a true reflection. Ye reflection oba kati bwe bukakafu evidence that all systems of the government and actually governance have totally failed. That is why there is need for you to go and take government and take parliament to the people, because parliament has failed to come to the people.
initially parliament eremereddwa ddala ddala okutuuka ku bantu y'ensonga ndowooza ey'omugundu ebalowoozesa nti kati parliament mwino gitwalira abantu. What has happened to local government? What has happened to decentralization? What has happened to the split of all districts? What has happened to all municipalities and everything? Eyo nayo nabe tubadde tulowooza nti bye bye mukoze okusobola okuteekawo okutema atema mu services zituuke mu bantu. Nansana ne mujiwa Masaka ne mujifuula city buli kimu. What has gone so wrong that we may require parliament to go to these areas? Kikinnya ekyenjawulo biteeso bya kilo mmeka ebyo bye mutwala mu areas zino nti bibalemeredde okuteesezaawe muzimba ebizimba ebipya. Ku proposals ze tuwulira ezabagaziisa parliament kwe kusobola okuwa abantu ama offices ag'enjawulo n'okwongera okucentralizing obuyinza bubeera awo. Kibadde kyogera lwatu nga ffe abaagenda mu kibiina ne tusoma urbanization. Centralization of roles, for example, omuntu n'abeera e Kampala nga mu area emu gw'ava ali ku Ministry of Internal Affairs asobola okugenda ku ministry zonna ezeetoolodde Kampala nti omuntu akola trip emu buli government ne coordination nebikolebwawo kwegamba n'obukuumi ne security nebitasuulibwasuulibwa. What has happened to that? Do you seriously need? Y'ensonga lwaki mwenna bannayuganda ife ababannyonnyola tetunnalaba kalungi mwebyo nammwe abatuweereza ebirowoozo bitunnyonnyola abatonotono tetulina kalungi ke twalabye mwekyo okuggyako obubbi. Nyongera okubajjukiza nti mu rekodi ya parliament temubaddeemu kintu kitaliimu njawulo. Buli mugenda okuteesa na buli kintu kati requires debate. Bannayuganda buli mutuleetera ekintu kitwala mu referendum tuweebuuze ddala mulina akalungi ke mugezaako okugoba mu bye mugoba. Bwe mubanga mubadde ssente mu bbanzi buli kiteeso ekyammwe ekyaweereddwa ssente ze tuwulira ezijja ku akawunti zammwe lwe mujja abangi lwe waliyo ebiteeso nga ebigase nnyo abantu temulabikako mwefuula bize nti muli mu constituency kati ate mulemye okutuusa ebirowoozo bye mbadde mukola mu constituency. Nkakasa bulungi nti ba member parliament muwa excuses ez'obuli ntula ze mumisinga nti mulina function zeno eneewaffe. What has happened to chiche muchimeno nti kati mwetaaga ate gende eri si tuina kalungi era ne rekodiza mwezo obuyi tetulina nnyo kalungi ke tuzirabamu mu kutambuza parliament. Kanzireyo ku federal system of governance kyalwatu kati era nga kitegeerekese ti abantu abaalonda abatukiikirira ffe we tutaali mu kalulu ak'ekikungo akaasalawo nti enfuga y'abannayuganda gye beetaaga ya federo baali batuufu. Kangendeko mu nteesa ne ntegeera ey'ekintu ekiyitibwa federo nkitemeeteme tukkaanye nti bino bye mulimu mulimu senga vudde mu ngazeemu byali badde byakolebwa dda n'ebyabalemerera kakati ate muvuga livansi. Mu federal system okuginnyonnyolako akatono mbakakasa nti eggwanga lyali ganyuddwa nnyo mu federal okusinga n'ebyekisiru bye muleeta biyita byakisiru kubasira abamu mulamwa mazima ddala. Abantu baateesa kiki ekinya ekikulu ekibeera mu federo? Federo kweyengabana y'obuyinza abantu abeetegeera mu bitundu n'ebiki bye beetaaga beekolere ku nsonga zaabwe. Engabana y'obuyinza si kujjawo gavumenti eno gye mumanyi eya Museveni ne executive ye nedda buli omu atema atema emiramwa gy'aba alina okukolako ti omuntu w'ekkalamojja omulunzi w'ente ateetaaga mabaati. Palamenti ejjudde abatamanyi bibateesa baateesa bajuwa amabaati situmanyi obagayita mu palamenti oba nedda naye yonna eyateesa nandutu ye yaliyo n'abaagabba mbu ye mukiise wa gundi. I don't know how this was reached that pastoralists abalunzi who move nga ne mu primary omwana bw'omubuuza characteristics of pastoralists akutegeeza omwana wa level ya P7 if they move place to place looking for pastures and what and fresh water for their cattle including themselves. Now how could someone really think that iron sheets were a thing for Karamoja people? Really? Eyenteesa y'okuteesa ng'omuntu ateeseza Kampala yebatuusizza okubanga ebirowoozo by'abantu walina kikolebwa naye nga singa yabadde federal system ebintu byalituuse. Mu federal system abantu abali mu kitundu bamanya ekibanyigiriza ne kibeetaaga ne babeera n'ensaka ekyekolerako nga tebalinze biragiro kuva mu URA oba kuva eri waggulu.
Na yate techitegeza. Bano banayagadde nnyo obuyinza abalemedde mu ntebe. Techitegeza nti muba muvuddewo. Nedda. Baba lekere emiramu eminene gye musobola concentrating ako kuba bino ebingi buli mbye tumakote mubisobola. Bano abakiise bemutuma bakunganyiza ebirowoozo. Bakoma awo mu bulogiro gyawe beba ku kufuna n'okukola obwenzi. Ne bakomawo e Kampala ne babalowoozesa nti baateeseza kumbe bakomye awo. Mu bitundu tundu awo we bakomye. Birowoozo bakiikirira mimwa gyabwe na ndowooza zaabwe. Ne bajja okukima zibasali eri abaana baabwe ne projects saako ne tendo ziwa abantu baabwe tewali kirala. Singa wabaddewo federal. Federal yalikiriza nti gavumenti enkulu eno eya wakati ennene ekulirwa President Museveni n'abalala njiwadde nga kyakulabirako yalikoze ku nsonga enkulu nga zino. For example, okola ku bwerinde oba ebyokwerinda national defense ey'ebitundu byonna ebyekulembera national defense. Okukola ku ntegeeragana yaffe n'amawanga amalala kiyite okuteekateeka ebiteeso n'enkola ennungi ku nkolagana ki Uganda gy'ekolagana n'ensi yonna. Foreign policy. Mu system ya governance, executive we sigalawo, ngeyo yemu ku nsonga gyekola. Ateera, olw'okuba nti tebabaawo kukwayanira bintu byonna nze nsima oluzzi. President Museveni gwe batwala okulonchinga amazzi, yalonchinga bawaholo, yalonchinga entemu, yagaba embuzi, yakola ki? No. If President Museveni as his executive as an example, would concentrate on strengthening national defense and laying proper strategy of foreign policy, twalibadde tetuyina nkayana kuba ekyakikola era akikoze era tukyekakasa enkolagana zaffe ne Kenya ne Rwanda ne nani neki zibadde tetulina nnyo nnyo buzibu. Ekyo badde bakikoze bulungi. Regulating commerce okusobola okukola ebyokusalawo ebikwata ku byenfuna ebya ffenna awamu. Naye sikututegeerera mu byanfuna nga mugamba okunoonya obutale obw'eggwanga lyonna ne batuterawo emiwaatwa. Ne batterawo emiwaatwa mu byenfuna. Gambo kuba amateeka galiwa ge tugenda okusolerezaamu emisolo. Si mwe mujje mugisolooze wabula ko gavumenti gizeekuŋŋaanyeemu wansi w'etteeka erimu ly'emwatuwa. Sente ezo n'ensako zijje. Naye kati ka mbabuulire. Mu Uganda abamu baajuwinga ndi ekyo kikyali kyekisoboka kuba regioni z'endala zaali njavu nnyo comparable ku Buganda. Kino ekitegeeza nti Buganda yali yaggaggawala nnyo bw'ogikomparinga ne ku bitundu ebirala. Bunyoro yakazuula amafuta n'ebyobugagga ebirala abantu abangi nnyo abatudde mu gavumenti zebasirikidde bye batuddeko. Basooke babikamulemu balyoke babitubuulire. Ekyo nkakasa nti kati batandise okubuuka. Kaakati ssaawa eno bw'oleeta federo, omunyolo aganyulwa nnyo mu mafuta ge okusinga Abaganda. Naye nga luli ebbanga lyonna Luganda bwekulembedde baadde banyuunyuuta wano. Naye singa kyali kyakolebwa kati n'abanyolo singa beeyagala. Kubanga amafuta gasooka waabwe nga ffende tunafunako ka percentage. So mu federal system bunyolo efuna nnyo mu mafuta gaayo ne gavumenti yawakati efuna omutemu ogwayo okukola ku byonna ebyawamu structures eziyamba amafuta okutambula. Gamba nga pipeline bwebe nayita mu Buganda amafuta ne sente ne ziveeyo so sikwata kuza ffena ne baliyirira pipeline weegenda okuyita. Nkakasa nti gavumenti esigalawo naye esobola okuba framework bino bye mulimu ebyokutambuza parliament bya kisiru. Abantu mbawe federal kubanga actually gye baayagala muleme kuddamu ebyo byakwesirwaza. Abantu mbawe be governing kubanga be basobola okutegeera biki ebyaddala ebibaluma basobola okubyeteesezaako. Enguudo ezo zikolebwe ng'abantu abazikola ndowooza kansu katusooke tuyiteyite mu kino ebyonna byajuwinga edda. Gavumenti eya wakati esobola okusigala ngekola ku kye bayita national currency ne structures eza banking nga gavumenti yeekuba sente ffena zetukozesa so si be bunyolo kwekubira zaabwe baganda ne beekubira zaabwe n'abebusoga ne basobola okusala be beekubira akasente mu Naira. Ekyo tekikola. Gavumenti ya wakati yetukubira esobola okusigaza omulimu gw'otukubira sente n'okututeekerateekera esente nti value bw'eti biki ebisoso gyonna egiri mu banking aba banking mubimanyi ebisu bitegeera bulungi. Nkakasa nti ebintu nga NSSF social security obwerinde bw'omuntu nga akoze eki awummudde emirimu ekyo nayo kintu kinene nnyo musobola okikola. Kati ebyawo bano byagwa kubanga mudda ku busongo obutono baali badde bakola ekintu ekinene. Wano twatuuka mu COVID abantu ne basaba nti kati akaseera katutuukiridde mutuweeyo kasente ke mwatuterekera mwakatuulira COVID yeyabayamba n'agenda abantu ne basirika. But are you sure that money is there? Tuulira abantu bazikolamu mwina ne be mwasiba nga bazikolamu byabwe. Investment national NSSF zeekola nazo tetulina nnyo kye tuziraba kubanga zikolebwa mu sente z'abaavu abatono ate n'ebikolebwamu amayumba agazimbibwa NSSF gaba gagga nnyo
ne webuza nti kakati ono mufuna mpolo omusomesa w'emitwalo asatu omupoliisi afuna emitwalo ana yagenda ganyulwa atya mu ssente zaatereka mu NSSF nga ne ssente zemu n'ebizimbe bye muzimba mu biri mu bukadde miliyoni bibiri miliyoni mmeka. How are we going to benefit from that money? If this would be handled nationally, mwali kikoze bulungi nga regional abantu balina ebintu bye bakola ne babikola nga ki ne babikola nga bo ng'abantu ne babikola wali ku local level kuba beetegeerera kiki ekibaluma. A government, a central government, the federal biggest government, enkuru yali badde esigaza kye bayita social security, nedda mu bya medical insurance, nedda mu ebyokola structures ez'obujjanjabi obuliko obuyitibwa national. Kati nga bw'owulira mulago wabeerawo amalwaliro nga gali ku national level ng'era mugakola bulungi. Gano Kiruddu agagali regional local health centers 3 ne zibeera nga zirabirirwa bitundu n'omusolo oguli mu bitundu awo nga gwe guzikolako. Nkakasa singa gavumenti ebekkiriza okufugira mu federal system, amateeka agakola ku immigration abantu okuyingira n'okufuluma gamba ng'okugaba passport n'ebirala ani ayingidde wano, ebyo mubasobola okubisigaza ne biba nga bikolebwa central government. Immigration and naturalization policies ani aweereddwa butuuze n'atabuweebwa. Ebisobola okukolebwako gavumenti enkulu nga bwe yeebuuza ku bitundu gy'ebeegere okuteeka abantu baffe bano. The general court system otuterawo amateeka ag'obwenkanya agafuga ebyobulamuzi musobola bikola naye nga gadde eno ne gayamba abantu okusinga. Kati kambawo ekyokulabirako. Bino ebya gavumenti okubanga yetufuga buli wamu nga buli kimu kiva eno ku ttoopu mu bitu eno Kampala tebinawe bigasa. Nammwe kituuka ne kibanyigiriza. Kambawoyo KSM Kanyamunyu mputi yatta omuntu. Kanyamunyu n'agenda eri ewali amateeka gaayo n'aliwa. Kanyamunyu obulamu bw'omuntu yabuliwo ente. Bwe yamala okuliwo ente, gavumenti n'esigaza omulimu gw'okumuvunaana. Kubanga it is government versus Kanyamunyu. But at least Kanyamunyu and the locals of that area jeriatsomu yeri agenze nafuna kibaita justice eyo muri joni eyo nti koti yayo yatula ntera nokulaba omuntu nga afude mu Northern Uganda abasajja abo tebasaga bagamba government we need an explanation ekitali walala abo bo bakambuwala ne mubawuliriza abalala tebakambuwala ne banyigirizibwa. Nesinga babaddenga mu federal way of governance basobola okudda. Kanyamunyu yali sobodde ogenda nafuna justice erigye yafuna ngera bwe yagifuna. Kakati wano mu government yene yerimbi kanti buli kimu ekirye ekitwale kijule mu rubu na buli kimu ekikolako eri yakola abaana n'ebyana. Osanga omuntu wano nga takkirizibwa kola kya Kanyamunyu kye yakola. Obanga takkirizibwa kati nguwa fesebu wano waliwo sebufu. Kiyakola kyali kikolwa kibi naye ate simanyi byali mabega waakyo. Singa abadde asobola okutuula mu kkooti eza wano n'atanga oba n'alamulwa mu nkola eramulwa eya wano nze ndowooza mwenga mmwe musobola okukola framework ennene ssaako n'okukola ebintu ebirala. The general federal taxes musobola okuziteekawo kaakati mu federal eno abantu gye bali basobola okwefugirayo. Bannabuganda ne bagamba engeri nakiwulira ekigambo nti Buganda baagisiimula ku maapu. Kale banna Central bumba kye mwagala okuwulira anti kiri kibakeeta temwagala kiwulira. Ab'e Buganda ne bagamba nti ebyabwe ne basaba ebyaffe ensonga semasonga ne bazeekolerako era bazisabamu. Lwaki ensonga semasonga temuzireka ne bazeekolerako mu federal system? Lwaki ab'e Bunyoro kati saawa eno balina akafuta kaabwe? Lwaki tebaleka ne babeeranga kati naye ojja genda okulaba munnange bino ebya gavumenti bino? Nga n'abalina emirimu eyo balina ekitundu gye bava nga tebava Bunyoro. Ojja kutuuka ekiseera owulire ng'Abanyoro bakaaba ti abantu abali eno mu bifo ebisima amafuta si be bo. Nze babuulidde. Kaakati mu bi eno mu federal system abantu baalitegedde ne twekolera ku byenjigiriza. Kubaffe tumanyi omwana ku sirabaasi kuliko Oluganda, ku sirabaasi kuliko ki, n'osanga ng'omwana wano abazze education esinza kati esinga obulungi eri mu Central Uganda wano. Naye tekitegeeza nti no buli muntu yali agadde ajje mu Central. Waliwo alina omwana eggulu nga yali agadde essomero eddungi ng'omuntu asobola okuinvestinga eyo n'agenda kugamba nabo ne beetuusaako education naye temulaba. They migrate looking for better education. But I think regional government zisobola okwekolera ku byenjigiriza, zisobola okuteeka criminal justice like I gave you the case of Kanyamunyu. Areas nezimanya nti fe waffe okusinzira ku nnono yaffe omuntu wakola ekintu bwe kiti alamula bwetyo abantu baye basobola okubeera abakkakkamu. Nebino ebyokusiba abantu mu makomera amakomera ne gajjula byali badde tebiriiwo kubanga regional abantu basobola okukkaanya mu buntu. Sorry. Omuntu bwakola omusango asobola okulamulwa laws ez'omukitundu nezimuwuliriza
nezimuuliriza nezigamba nti omuntu ono akoze bw'ati naye twakolanga bwe tutyo okusinziira ku nsibuko n'enneeteekateeka gye tubaddemu ng'abantu alamulwa atya kakati mwene muteekawo ebintu nga structure nnene omuntu w'atalina kusukka w'atalina kutandikira oba w'atalina nga mubaku w'atalina kusukka nti mugenze nnyo justice ekolebwe bw'eti abantu baali badde bamativu ne batabeera na busajja ku mitima nkakasa nti okulonda n'okulijesalinga abalonzi tewali kitwetaagisa wano mu kulonda buli muntu yalizeeyo ewaabwe buli muntu yalize ku kyalo ky'ewaabwe naye kibeerawo nti no mu kiseera ky'okulonda kise public holiday abantu bavuga ne badda mu byalo buli omu n'alondera gye baamuzaalira ekyo kyalizeemu bano abasombebwa tetuwulira nti waliyo asomba n'abajja mu nsi ey'omuliraano bajje bamulondere mu district eriraanye ensi ey'omuliraano ebyo byali badde bivaawo in a federal system buli muntu bwe kubanga okuteekateeka enkala z'abalonzi temuliimu badduukiva Masindi ne bagende e Mubende temuliimu bava Rukiga ne bagende e Rubanda oba bwe batyo bibi nga kwegamba wali ebyo byali weddewo ng'omuntu alonda era nga n'enkala zikolebwa ebyo byali solovinze n'enkaayana abantu ze babeera nazo mu kiseera ky'okulonda nkakasa nti state of infrastructure tewali yali agadde enguudo za mu kitundu kye ng'omwana yinginiya asoma mu kitundu ekyo akole oluguudo oluli wansi wa standard obuntu obwo obutono ng'omusolo ogukuŋŋanyizibwa gusobola okutegeera nti abantu b'e Nashiyaga abantu b'e Bulando abantu b'enkuke abantu b'e Rwengo abantu bawa eno ewagundi ono gyabeera yani border to border ali Lwasa nti basobola okwekolera ku nguudo zaabwe I think the infrastructure can only develop properly when people of the region take care kuba ffe tumanyi ebinya ebitukuba mu kitengeesa ebiri awo mu kawonvu awo ng'okkirira okwambuka emizinga ffe tubimanyi fetumanyi nti ojjawo ettaka wano we wali olusozi lusobola okukanya n'omutaka atuwa amayinja agaliko tugaasi fetumanyi nti mulijjo neeri eryo ejjinja lya buwangwa teryasibwa naye mwe kati muze ne muleeta abachina be bakola buli wamu omuchina yali eggulu omuchina yali ejjindi kati ffe abaffe balikola ddi nga abachina be bakola wano buuso bwagwamu weebu tebalaba bulungi ne bali ku byaffe omuchina ajja wano nakimoto keki namutu ogu n'abasibe babiri kuba batugamba abasinga abakola wano be mujja eri mubajjawo kubeegiraagira muleeta abasibe be bakola It's an allegation. It's mugamba tijiri. It's a skidako vujulizi. Etu viulida mungkubo. Fengaba nama ujino bibapu ulida. So, if abantu wa mchitundu basobola, basiba no kunenye mwana wabu. Eti ya umana wagundi, umana senkungu mchitengesa. Na tukole davido umukwala kwala waka. Ahun, tumanyanti okola, banacharuba kutadeka amaso. Infrastructure. State infrastructure. Public services like police, ebisigadde, zino fire department, bichi bichi ebyo, nkakasa bulungi nga ffe twali byekoleddeko kuba ffe abantu b'omukitundu ffe tumanya, ewaffe Masaka twayokyanga ensiko, omuntu nayokya ensiko, bush burning nga tweteekerateekera season, omuliro bwe gukwata awo ne gugenda ne gukwata essomero, tumanya gwavudde gindi, era tusobola okumanya bitundu ki gye basinga okwokya ensiko ne tuteekayo fire station, because I think federal system ekyo kyesobola okukola. State n'emisolo kaakati. Basajja mwe ne mudira abantu ne mubawa obuyinza mu local government ate ne mbajjako okusoloza emisolo tiyo government ki edda waberangawo zipida nga ze zikola ku binnya ebiri mu kitundu mazima yunura kati yekola ne kukanyanya akada akatinyaka bannange enguudo zaali badde zikolebwa nti oluva e Buganda bwe lugwe munyono kati abe munyono nabo ne bategeera nti waffe zitwagalayo binnya ne tubavumirira nga tugamba bunyolo wafa oba kati busoga wafe enguudo zaayo nfu eyo yote wali iyo kobintu tebwakiremu kuba structure mu ngabe bakuba Trans African Highway eva South Africa mpaka ruda oluguudo yita mu Africa olusobola vugira ko mpaka eri mu Northern Africa namwe ne mulukola in Northern Bypass bwakiremu kola structures ezo ng'omuntu asolozeza center mu district n'alutuukako oyo akolako kyasobodde mpaka oluguudo lwe lunaagaziwa kubanga oluguudo lulina kuba lulungi lulina kuba lugazi lulina kusooka kuba lulungi nga terunaagaziwa So I'm asking seriously kakati ndooza je muvudde muwakanya amagezi gatandise okuddalwa kubate mbikola bubi bino bye mulimu ebyo kwagala okusengula parliament tebiina nnyo muganyulo abantu mbawe federal kuba je baalonda abantu badde ku bitundu byabwe bekolerere abantu badde yo baweereze obuweereza bwe bamanyi obulungi kuba baabukuliramu kubanga regions kati zesobola okubulira nti waffe twetaaga oluzi tuyina oluzi lutwakiriranga mweri mugundi oba lukyaliyo wa musajja bamuyitanga nyege nga tukireyo ku luzzi bwe batugambanga nti lwa musamba ngaliyo omuti kati abantu batukane ku extent abantu besemba bule
banywa amazzi ge gamu n'ente tuwulira nti omusajja omugagga aliyo asira n'asiba n'ekidiba kye bwemba temumuwadde kalulu yabatiisatiisanga nze nyina okubafuga kubanga yalina ssente ezisima ekidiba naye singa ssente zibeekuŋŋaanyamu ng'abalunzi basobola ozeekuŋŋaanya basobola okumanya nti ffe enkulaakulana gye twetaaga mu kitundu kino ya nte kati ate ffe Masaka temwalize kututomeza kutukolaki kutulimya mulinga kututemya bitooke emwanyi ne bazisaawa leero muzisuula akatale enkyayi mukola bino abantu b'omukitundu baali badde bamanya nti kakati kye twetaaga byuma bya mwanyi kubanga kati sizoni ya mwanyi ejja baali badde bagamba nti kati enkumbi ze twetaaga zirina kuba za type eno si bino bye mutuleetera n'otema evuunika erimu nekikutukira ku vuunika eryokusatu ebyo ebintu byonna biriroko ye politics ali kwegamba gw'owulira nti nno afiringa bino nno byenjogera abantu musobola bi customizing nebi kwegamba musobola bifuula ebyewammwe kuba simanyi byewammwe bikola bitya waffe twalina ekyuma eyo nkiwulira nange saakirabako nempulira nti waliyo company ya soda gwe bayita crepes what happened to crepes kubanga eri ekitomaludde awo waliyo enaanansi ng'abantu baleeta enaanansi zaabwe kakati n'owulira ka soda omugagga omu eyakwata contract yagula patenti yafulumya kooko omugagga omulala n'aleeta pepisi ne mufuna monopole kakati ye Kampala yebaa tebakoze pepisi banaye newaffe tulina amazzi singa tusobola okweteza netukolayo ekyuma ky'amazzi abantu eyo gye bali kati ebizibu ebifaata ku bantu b'ebulemezi si byemu ebikwatagana ku bantu b'ebuddu si byemu ku bantu ebikwatagana ku bantu b'eggomba n'ebutambala banaye nedda I think kakati amagezi gatandise okujja this thing you are bringing is a scheme to steal people's money kutubako sente mwali badde mukola ekintu ekiriyo it is better to bring a federal system of governance mukitegeere buli muntu addeyo bino bye mujja e Kampala okuteesa abantu batuleke ewaabwe bateesezeeko eyo nga wano ekikolebwa waliwo a central command ku bintu ebigasa eggwanga ne gavumenti naye concentrating ku bintu ebitonotono byesobola ebikole bulungi nnyo naye kaakati nojja n'osanga so politician n'akola address n'agamba amafuta gange mwagala kunemesa amafuta gange Afrika adagi kozi omuggo guba gwani teguba gwa nalonda guba gwa natema oba guba gwa nalonda ebintu bya Uganda biri fali omuggo guba gwani omutuufu gwa natema oba guba gwa nalonda kakati weewuja omukulembeze kubano kasita akwata entebe nagwa mu buyinza so ono aliko n'abasigadde bonna abaayonona ensi eno bwe baali buli kimu ekiri wantu ekiri kifuuka kikye Afrika bwetyo bweri n'owulira nti waliwo pulezidenti yasomesezanga abaana ebufalansa ng'ennyonyi ebanoona ku makya ne bakumya oba byali bituufu simanyi oba byali bituufu naye mbiwulira mu ŋŋambo kakati wano abantu basobola okufuna obukulembeze ffenna bwe butwenyumirizaamu actually gavumenti enkulu ekyo kibayamba kuba buli lwe tunenya mmwe kuba mmwe ekifaananyi ekyo tulaga nti byonna mmwe mubiridde baminisita mwali gyeko ekifaananyi abantu mwe babalabira nti muli banyazi ba MP abantu baali bagyeko ekifaananyi nti muli bagu kubanga n'enkuŋŋaanya eno netuwulira nti ate okulonda pulezidenti kyalibadde nga kyekintu kyokka eggwanga likikola naye nga wano okulonda buno obulu bwa disitulikiti y'ebubala tetwetaaga kuweereza bululu nti obwegindi tubuweereze isi nebagabakama ate simanyi agundi akakwata munno bwe kibeera mu kitundu tubeera ne natural justice eyaffe emanyiddwa nti omuntu wabba akaluki ekimu kiki ekibaza obululu bw'omuntu agenda okukiikira abantu b'ebukoto isi ate bulangirirwe eno nze ndowooza bali tusobola okukyekolera ng'ogyeko bino ebya ssente tusobola okufuna ssente nga mmwe muzikuba n'ebindi ebintu ebisigadde tusobola okubyekolerako nkakasa bulungi ti obusuubuzi n'amakolero n'ebisigadde singa wabairawo structures ebintu bino nga intaneti amasimu issues that are concern of national security ebyo nebiddira mmwe naye maama mmwe mugaba license ku makampuni MTN mmwe mubagaba ba investor mmwe muli omuwabuzi wa president ku byewabweru wa famire mmwe muli bane buli kimu kinaabeera kyekyo nga kyammwe kyovola batu banenya nnyo ate tutunulira nnyo ku biki bye mukola olw'ensonga nti buli kamu n'akasembayo okubeera akawansi nze kinnuma president Museveni wankubadde muntu w'abantu okumuleeta president n'alinnya ennyonyi kutuwulira nti president okusimbula n'ajja mu kitundu nga bintu bingi ebikolebwa security ng'etuuka mu budde nga structures nyingi nnyo kwegamba akasente akafuluma omukulembeze okufuluma ewuwo okujja ewaffe mu kitengeeza yajja kutusaawerwa nnunda kasente kabeera kangi kyokka nga aze kulonkinga kimazzi aze kulonkinga bowahoolu ewaffe eyo waliwo omukyala omuzungu bamuyita professor Kate Pare mukyala wa professor Abdul Ebike Kasozi yaliko
president wa sentebe wa high education aba high education abo aba ekibine ekikunga ekigwata universities omukyalo ya vebulaye nakola sente natera u libraries ezo mu byalo natunulako mu biography yengo omukyalo ono omu omuzungu lecturer mu University of British Columbia ndoza jasomesa kuzo asomesa mu New York nga yakazimba universities obazisuka kati mu 10 mu East Africa omubwati bwati fetwali ewafe mukyalo nga tutunayo tukyajingira masimu ne wajja library yo neteka ozi sola nga buli muntu ye nine simu atwala esimu ye ku sola obo wo mugenzi bogere mu kitengesa je twatu alanga amasimu kitegeze kizibu kyaffe kitaffe senkungu yaleta amasanyalaze ewaffe omanya bayo badipi baga wakanya na agaleta mpake ewaffe amazinzi jukira gazide ku mulembe gwani obagwa mukyala na mayanja uno wa NUP yali owa DP bano bagundi yali wagulini kunguru nga munda mu myufu yabala nabukire kitambula kati yakola katambula naye yakola oba ku mulembe gero trafu na pipe to water naye nga amazi gali wali gali wano wango kirira ludda wawo awo amazi ago we gali agema saka muntere ko comment wansawo. But I think right now if we had a regional government, if we had the regional governments, we if we had a federal system of governance, twali ya piping da amazi agafe nga gava wali baita oba mna bajuzi siwe gava negasa asanira ova amazi ga pressure ya amanyi abantu bembala nagende yo entunga meyo mama wange yo java mama comes from ntungamo mama ngave yo ntungamo nagende yo ntungamo baganda ange bagenda okuzika ne bangamba tibasanga pipe za amazi mu rusuku nga entungamo sebo fagana amazi getu sasa sente nyingi bali bafikirira nsuku zaabwe na pipe because that is what they want. Kati matoke wafe government national water bichi bali eri bali na maziga bagave yo munsozi negajere ngayika beba supplying amatoke baba bebenta amata omuzigo buli chimuka tichabwe kubanga bo if government would be regional Buganda would find a way of okuda kuntiko Busoga would find a way of utilizing ife byo bulambuze ebiriyo buli muntu yali kumi echenga achikumi abujanga ate alabira koneka competition kabamu tulwaki bano bali bwebati naffe katukole nekino ekisere kya wamu kye mwatuteeka mu nga munyenya mu bunyenya ne mujjamu esene ne yokulya tekigasa ne muli yako bye mulidde kyovula abantu batunulira nyongera n'okunenya kujja kunji ku bintu bino tasobola ku delivering eri abantu mbasaba mu kitegeere nti okububibwa parliament wetu bawuliddemu n'ebyekiyayayi bimukoze tewali wetu besigisa nti zino government ze muleta zino omugaso gwonna gwe zigenda okuyamba. Nze mbakakasa temuli. Ezo schemes katika ambuze. Parliament muzileta mbituno. Mayaba ya yabo kasitaba bako kaskimu kebaiya. Nga bata andiko kututawanya. Yes, bameba parliament weba jolutuwa wunaba luanchaba na asulawa. Kitegeza omugenda kuyia ya mutandike. Tuuli daba ina buses. Vajia kuziza buses manye za kolachi. Wano tewali uo. Chintu chona chiwanga ala. Wano tiwali wona chintu bantu chebala bidako. Choga muyali wano. Katukozesebi okula bidakebe. Choga mbuyaja wano chiche chichari uo. Choga mwakufari yaja chiche chichari uo kufa choga mbuyaja. Katugamenti parlamenti ya Uganda yegeno fuka choga mwebi seda bili. Enkunga nazinoze tutucha inana history ku NAM. NAM ya kabeda wano. Of what importance has NAM been except for a few. Nga Dr. Sudiro wabafu NAM. Nebazimba convention center. Bone bakunganya kasenti. What happened? Emoto kezavu gabantu mchoga mziriwa. Bili musamvu. Ekunga nazo nezi badeo. Zikulachi. Muganyulo chabantu gubafunye mbintu bino. Katugamente no kakati parliament yenamu yaze mu Uganda. Kati parliament genda kuji wafe mchitengesa. Okuja kotu lekele abana yibazade. Habibata genda kulabidi haba MP. Naboru vamu parliament. Nabonga bavu wala broke. Kubanga batambulira kumabanja. Loni sharks zibatwala. Zibatwali ladala. If we get examples from what you've been running previously, nemuja nemutekeke nkungana tiwali kisigalira, tiwali ya dekantu kasigala mu myuvi ya muketulabidako kujako, mweserefize mwe kuba nemposting on social media za mu. Tuluchiko lwali wawano. Except betulaba ku internet, what is the records? Excepting anze sinaba kunonyereza chimala. Enkungana zinozo nezibaddewe zijja nezisenguka nezijja. Of what importance tuzirabireko tusobola okugamba nti parliamenti. Bwenajja mu kitundu kyaffe naba ya mugaso. Bigasa mwe kasabi gwange motoka muzeeguza. Wano bakola enguudo ne wawa. Ebimotoka bino byonna ebikola enguudo biguleda biragawa. Biragawa. Sisi ya ibuguduwe bazimba tulabake bimoto kipia. Aba China babitika ne babizayo mu box si babitwalawa. Ngasira babantu bagagga wala projects nga muzilese mbitundu. How sure are we?
that my member parliament women are jatuna abako ketufuna. How sure are we? Who of these Ugandans is sure of your presence in an area nti inache gendo kumugasa? Between you njube tulabideko. Of what importance have the history been? Unless you're saying this is going to be a change, but for us, we are seeing nothing totally. Tetu ina munangi chetulaba. Mugenda tuganyula mwunguleta nkungana zamwe okuja kukutumala ke mirembe kasenkungana zijaba tukuba migo kasankungana zijaba tandika okuteka okafyu kyo mukuru ajja kujja mu kitundu kino kakate mutambula saa wezi abantu batandika kuba abantu migo na abantu abamu ebimu elements senchamu mubera mwe abamu abatainansa batandika kwata abakazi nsanga abakote ebyo bintu byamubireta mu region mukanga abakadde baffe kwanga first of all chira kibibayamba okuja ko selfies zemwe kuba makanisa ngamugenza okusaba mwe ebyo bitundu omunonye kati ndozo mwako oguja munate la mutandiko kuba obudodi onola omubaka agejede kusenteza omwe omuntu ali kadodi gwe gusoko okuja ngebula yo mwaka gumwa ingire parliament yemirala abira Kampala nga atwesa suza cheewunyisa ebintu byonna bye mukoze nga ame ma parliament tetubina munnyo muganyulo gwe tugenda bifunam era mukutesa kuno byebirozo munterekke ebirozo nabagamba sife tutandikirwako era sife tusembayo mukutesa mbajukizako nga natiro kumaliza program eno nti program eno nyinamu omukyala gwe nekakasa mu bujjanja byobwekinnansi senga mukochi yakulira abakyala banna abakozesa obujjanja byobwekinnansi abalina embuteze zibalemeredde sako n'ebyokuzaala ekyo mbadde nakyerabidde ng'omwana akubuze kino nakikolera ddala naddala ku nsonga z'abakyala ebo abasajja abatangatanga kujina emirimu nga waliwo akutawaanya singa mukochi ajja mukolerako si kukumukolako mu ngeri mbi ajja kunywereza mulimu n'aguveeko abadde akutawaanya ku mulimu asangibwa ku 7502600 ajja kukolera bulungi buno si bulogo nkola ya kinnansi erimu amaanyi ag'enjawulo Katonda gaagaba ng'era singa mukochi yagamuwa mbajukiza namba yesimu eri 7502 mulungi busa sagala nyo bagama omayibwe ndi commending ekintu manchi nonyerezzaako era omuntu bwafuna ekizibu oluva nyuma mbagamba naye era osolo kunkubira kusimu nkuwe namba naye eri 7502 2 0 0 7 5 0 20 60 00 0 7 5 0 it's on WhatsApp 26000 kakaga nkaga 00 mwe mja kumba mumukubira mbajukiza ngera mbagamba urasigwe mulundi ogusose kulero kubaganya ebirowozo tweyanze nnyo owekitiibwa Joel Ssenyonyi akulira oddo oluvuganya okuwakanya kino ndabyeyo kawo nabuuza naye gwe waliwo okuwakanya buli kaseera kuba tooki mu bintu kuba si byeyo byokka ebikolebwa akukola bye ebyobubbi bingi ebitambula mu paalamenti nabo kennyini ab'oludda oluvuganya oluusi bye beegattako naye ate bwe wavaayo ekintu kimu olina akuba ottooki naga nti wano ku kitala kyange wano waliwo omubbi ebyo situjja kubikkiriza nzomu kubalowooza nti paalamenti eyo etambula teyina mugaso gwegenda kutugasa muntereko comments ate era musobola okuyisa obubaka ku namba yaffe kwe tukolera eri 7020 85 59 59 ogiddamu emirundi ebiri 85 59 59 bubaka bwa WhatsApp obutuweereza audio ba video anytime you can call that number and we discuss ku mulundi guno mbasibudde n'abalaba mu programu endala.